Esi namba esobola okubesinga ku company. Nange kye mbatiddeko. Kuba kitegeeza omuntu aba ayagala okusannyalaza ensi. Ayita mu kampuni eyo. Ayita mu kampuni. Ate amafuta we gataba teri kitambula byonna bisannyalala. Akitegeera. Kakati ky'olina okumanya nti kampuni ze tulina bali bazita. Tusoma mawulire tu analysis ku mawulire. Mukulu olina omuntu ogugo tu analysis tebagaana okola analysis omuntu egwange neme gukozesa nze siraba. Olina kino nakyo mmale kuyita muntu ambuulire. Kiki esiraba nze ng'omuntu ategeera. Tulimukozesa bitundu bya. Zobuto yasoma diguri ssatu nange ombuuza mbosoma analysis. Omuntu asula mu nyumba ceiling eyo n'olinya n'amadaala ogendewe batu. Mutu adeya kamenye kikomere ekindye manju. Nga njagala kwewala mazzi kuyingira. Nsinga ne gavumenti etamanyi nti n'olutindo lugenda bomoka Katonda asale. Ne gwe nzonda bw'otya. Nze nsinga gavumenti otegeera. Gweyogera byadda. Byalaali. Gwe namenye ewange nga ndaba amazzi gayinza okunyingira ne mmenya n'endereza. Ne gavumenti erinda kafa. Kale gavumenti yandibadde okumanyira ekisenge. Kale bakubanga gavumenti yesula ewange yandibinze ne gamala okuyingira. Ninze na kizuulidde okitegeeza nsinga bola abantu bangi abataayaaya bola. Oso kiteeka mu bwandi. Nkiteeka ndi ku National TV naawe. Sikata nze nsiwaze ndi mbega.